Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shaban ngalabuzi kubugenyi wa mdistrikti ya Gomba mwesti Uganda. Amasomela gatumbu lensomesa edini ya gasoso waza. Nokulondo lenkola egalondo leyayu meya naga ga secondary. Okulabe bye bibi ulamu mubye njigirizo boli yao kuwabula nokulaba nga matende keroge dini yobu silamu. Gatukagana n'omutindo. Bwabadde akyaziddwa ku ssomero lya Bukandula Mixed Secondary School e Bukandula mu Gomba. Ayaniriziddwa omukulu w'essomero lino musanyu n'emizira kuva mu bayizi n'abakulu baalyo. Omukulu w'essomero lino alaze obwennyamivu olw'okuba abayizi abakola amasomo ga ssaayansi wadde nga bo bafubye okulaba ng'ebyetaagisa byonna babiteerawo abayizi. Moderator of physics, paper 3, Munina 1, Smanda Rafat. On take it. We took a number of Islam Babu Tigers, Maka Babi Kulam. We were told that the one I asked Manaku, so we never passed the blood test books in here. The father can go to one I have to say the family can be very last one. Kumana Mukaga also have the two Akumano, number will never start. Supreme Mufti wa Uganda asimye omukulu w'essomero olw'omulimu n'asaba abayizi okusoma oyo ku bibasomesebwa beewale n'ebyo ebiyinza okubajja ku mulamwa. Okusoma tekulina nnyo budde buwanvu kuva ku myaka ena paka abiri mu ebiri. Okusoma okusookerwako oba okoze eki ebiyinza okwona ebiseera byammwe mutambula nabyo naye ate byangu byakwewala. Enkulu wayitya mulimanyi? Supreme Mufti atuuse kwenda ku masomero amalala mangi mu bitundu nga Kasaka, Mauchi n'ebirala mu kaweefube okutumbula ebyenjigiriza n'eddiini mu masomero. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukuru.